Sabiti ewedde banachewa abegatira mbibina byensi yonna ebirwanyisa obuli bw'enguzi nga bikulembeddwamu Transparency International Uganda bafulumya alipoota ku buli bw'enguzi n'okubulankanya ensimbi z'omuwi w'omusolo ng'eraga omuze guno gweyongedde nnyo wano mu ggwanga ekitadde Uganda mu kifo kya 12 mu kulwanyisa enguzi ku mawanga 18 n'obubonero bwa 26% ku buli 10 bwokka. Kitegeerekese nti mu myaka 5 egiyise Uganda tetuukanga ku bitundu 3 ku buli 10 mu kulwanyisa enguzi nga mu mwaka gwa 2018 Uganda yafuna obubonero 27 ku buli 10 mu kulwanyisa enguzi. Mu mwaka gwa 2019 Uganda yafuna obubonero 28 ku buli 10 mu kulwanyisa enguzi. Mu mwaka gwa 2022 Uganda yafuna obubonero 27 ku buli 10 mu kulwanyisa enguzi. Mu mwaka gwa 2021 Uganda yafuna obubonero bwebumu 27 ku buli 10 mu kulwanyisa enguzi. Wabula okusinzira ku bakulira ekitongole kino omwaka oguyise kyennyamiza okulaba nga Uganda ateeka busi mu kulwanyisa enguzi n'obubonero bwa 26% ku buli 10. David Kizito omukugu mu kunoonyereza ku nsaasaanya y'ensimbi z'eggwanga agamba nti ebimu ku biviiriddeko enguzi okweyongera wano mu ggwanga bye bitongole ebirwanyisa obuli bw'enguzi obuteetengerera. Ebitongole ebirwanyisa obukenuzi byandibadde byetengerera era ng'okwetengerera okwo tutunuulira butya bano ababikulembera ngeri ki gye balonderwamu. So security y'emirimu gyabwe oli anaakola nga tali mu kyekubirira katubadde n'enkola ng'eya impunity. Abantu abakola emirimu naye nga te balinga banantagambwako kwegamba balina amaanyi agasukulumye ne systems eziteekesa obuyinza mu nkola. Alipoota eraga nti Uganda yafuuka mpuku y'abali banguzi mu mawanga ga Afrika nga bangi bazzenga beekukuma kuno oluvannyuma lw'okubba ensimbi z'omuwi w'omusolo mu mawanga gaabwe kye bagamba nti kitatta n'ekifaananyi ky'eggwanga Uganda. Tugenze ne tubeera mu katundu tulina baneiba baffe bonna abaagala ate kati okweka ebyobugagga byabwe wano mu Uganda. Abakongo bajja ne bakweka wano sente. Abe Sudan juzo jukira waliwo musango munayuganda gwe banonyereza kwe yaba kyenkana akawumbi kamu mu bukadde 6 naye nga buli mu nyumba y'omu gwira. Songa tetumanyi sente ezo zayingira zityo kuva Sudan. Kizita yongerako nti amateeka agaliwo okulwanyisa obukenuzi tegamatiza ng'omuntu asobola okuwuttanya ensimbi n'azikozesa amagoba bw'akwatibwa ajjibwako ezo zokka ze yabba ekiwa omulala obuvumu okuzibba. Gye tukwasaganyamu oba gye tusala emisango egy'obukenuzi. Mpozi n'ogezaako okulaba nti buli muntu abeera yeetabye mu bukenuzi omusango ogumusalirwa guba muzito nnyo kuba nti gukugira bano abalala bandi kirowoozezzaako okubanga tebakirowoozaako. Obutali bwenkanya ng'abantu bangi bafuuka bannantagambwako n'obutateeka sente zimala mu kulondola pulojekiti za gavumenti byeyimu ku ebyo ebisibya obuli bw'enguzi. Twandibadde tulaba nti kiba kirungi okunyweza bino ebitongole ebirwanyisa obukenuzi naye n'okuteekanga mu sipiidi mu ngeri ki gye tukwasaganyamu oba gye tusala emisango egy'obukenuzi. Okusinzira kwa alipoota Uganda eri mu lubulu lw'amawanga agasingamu obukenuzi kyokka amawanga amalala agateekeddwa mu lubulu erumu ne Uganda mulimu Somalia, South Sudan, DR Congo, Libya kyokka nga zino zo zibadde mu ntalo okumala akaseera akawerako. Kinajjukirwa nti buli mwaka Uganda efiirwa ensimbi obusoobusoba mu 10 olw'enguzi nga ku zino woofiisi ya kalisoliso wa gavumenti enunulako obuwumbi 200 zokka ku ezo ezibbibwa. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze. Kale kulika yonyo Titus Jemba wenyini awo wetu je kibuzo oja.